mu kiwandiiko eky'amazaalibwa ekitereddwako omukono gwa kuluw' olukiiko olugatta abasumba abakatuliki olwa uganda episcopa conference era nga ye musumba w'esaza lyekirinda miti ya na anthony ziwa abasumba banokoddeyo ensonga 9 ezisoomooza bannayuganda muno mwe muli obwavu obweyongera obumenyi bwamateeka obutabanguko maka obulyake obukamba obukosebw'ebitongole bikuuma ddembe wamu n'enteekateeka za kalulu ka 22 abasumba abagamba nti newankubadde bbugumu ly'eyongedde bannayuganda bangi balina okutya nti ebikolwa eby'okukijjanya abaawokanya endowooza ne gavumenti byandyeyongera bano bagamba nti kino kiyinza okuviirako akalulu kano obutabaka amazima nabwenkanya abasumba era b'ennyamivu olwa gavumenti okulwawo okuleeta ennongoosereza mu mateeka g'eby'okulonda kinajjukirwa nti wiiki ewedde akakyokka paalyamenti akavunaanyizibwa ku mateeka lwe kaamaliriza okwekeenneennya ennongoosereza zino era nga paalamenti eyawamu yaakuzitunulamu ku ntandikwa y'omwaka ogujja ku ddembe ly'okukuba enkuŋŋaana abasumba b'ennyamivu olw'obukambo obukozesebwaebitongole biku mu maddembe ku bannayuganda abavuganya gavumenti abatalina na byakulwanyisa kino oluusikiviiriddeko abantu abatalina musango okulugulamu obulamu abasumba era sibasanyufu olw'obwavu obweyongera neewaakubadde nga eby'enfuna bya uganda okutwaliza awomu byeyongedde okukula abasumba bavumiridde abo abeegaggawaza nga bayita mu kuly enguzi okusaddaako abantu okukusa abantu n'ebiragalagala nti ebikolwa bino si bya bwa katonda bano n'ensonga z'ettaka tebazibuusizza maaso ne bavumirira ebikolwa eby'okusengula abantu ebyeyongedde habbard ziwa ntv yakawungezi